mbalamusizaako byonna gye mubi, kansubire muli bulungi, mujje baleke emirimu. Kirungi nnyo omuntu n'okwata ekkubo n'ogenda eka ng'ogenda kwekozesa. Nga bwe tukisabirira okugenda eka ng'ogenda kwesuza n'okwekozesa kirungi nnyo nnyo nnyo. Nsuubira w'oli awo olina bizinesi gy'oyagala okukola, kapito gw'onoonya. Era kirungi nnyo n'obanga oli ku kyeyo, omuntu ali ku kyeyo, naye obanga ky'oyagala okukola okimanyi, n'onoonya bunoonya kapito, ojja kumufuna. Bizinensi tezitambula bulungi naye ate tewali kyakukola, tewaliwo kirala ky'osobola kufunamu ssente okuleka bizinensi. Buli ky'ogenda okutandika kyonna egenda kubeera bizinensi. Niwe utandise kakampani ko, kakampani yako era ogenda kaanyingira mu bire na bizinensi gy'ogenda okuyimirirako, ogambe nti ngenda tunda kino oba ngenda kukola kino. Kati nkusabira kapito omufune, nkusabira ofune ekirowoozo okugamba ositiikinge ku kintu ky'oyagala kyennyini nnyini, okiremereko ofune ssente ezikola. Bizinensi gye ziri ez'enjawulo osobola okuteeka akasenteko n'obeera nako nno ng'olwanagana nako mpolampola. Omanyi bizinensi eri bweki, ebintu tebitambula bulungi naye ate omuntu akulaakulana mu mbeera eyo. Kati bw'ogaana okutandika ng'olina obusobozi obusobola okutandika, ssente ogenda kuzitoolako, tolina ngeri gy'ogenda kulaakulana nga tolina ky'otunda. Kati mu vidiyo eleero saagala olowooze nti nno nkugamba nti nno ebintu birungi nnyo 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 nnyo, nedda era ebintu bigenda kukaluba, naye ogenda kubeera okulaakulana. Tolina ngeri gy'osobola kulaakulanamu nga tofunye bizinensi. Tosobola kugamba nti ogenda kuva eno ssente z'obudde nazo ku kyeyo zigenda kubeezaawo obulamu bwo bwonna. Bukwetaagisa okutandika omulimu gwonna gw'ogenda okutandika. Ne bagamba kuko ku ngatto ez'abasajja, engatto z'abakazi. Vidiyo y'abakazi tuba tunali gikoseeko ko, ndosanga gikwale sinagiteeka ku mutesi. Engatto z'abakazi, engatto z'abasajja, okutunda ensawo z'abakazi, okutunda ensawo za back to school zino abaana kudda ku masomero, okutunda kagamba botiki, okutunda bano abatunda nikazi, bano bemulaba bali mu tawuni abatunda nikazi, ezo nonna bizinensi nnungi. Kati nga tonaba kusalawo wa ogenda kuteeka ssente, sooka olowoozeeko ko ki kyetaagisa mu bizinensi eyo era maketi yaayo etya, dimandi eri etya. Tofa bufi ku magoba g'ogenda kufuna, wabula lowooza nnyo kubanga bizinensi eyo gy'ogenda okukola oluvannyuma lw'okuba ng'ovudde ku kyeyo bwe bulamu bwo bwonna, awo wagenda okutandikira obulamu bwo. Kati munywanyi, katugeze oyagala kutunda kufuna dduuka, edduuka ng'olifunye edduuka lyo libeera dduuka nga lyereere, naye ogenda kuliteekamu ki? Ogenda kuliteekamu ki? Kati zenze kubuulire ku bigenda by'oyinza okuteeka mu dduuka ne libeera edduuka ery'omulembe. Katugeze ofunye edduuka nga lyereere, olipulaaniza ofunye rentizi ezeryereere liri mmanyago, tonnaba kutegeera ki ky'ogenda kuteekamu. Bino byongenda okugamba osobola okuba nga kiri ekimu ku byo kubanga kyo tekisukka. Tutambule bwe tuti, wali ensawo z'abakyala, ensawo z'abakyala ezo obeera ng'omanyi okutunda, ng'olina maketi ennungi, ng'olina olulimi olulungi, customer care, ng'omanyi quality, omanyi designs, ng'olina emikwano. Ensawo z'abakyala osobola okuziteeka mu dduuka eyo, si zokka. Mu nsawo z'abakyala osobola okuteekamu era engatto z'abakyala mu dduuka, engatto z'abakyala. Osobola okuteekamu makeup mu dduuka eri lyennyini lirimu. Osobola okuteekamu necklace mu dduuka lyerimu. Osobola okuteekamu clutch bags, buno obusawo obutini. Kati wano nga tutunaba kweyongerayo nnyo, wano mu dduuka lino ng'omaze eddifuna nga lyereere lirina okubeeramu kawunta n'amasa. Kati saagala ove ku kyeyo olina miliyoni ssatu, kino kye nsiba njogera bulijjo, olina miliyoni ssatu, olina miliyoni nnya,
ugenda oyingira edduuka zino miliyoni 3 miliyoni 4 zigenda kugwera mu kaunta na masa masa gagenda kusikusala nga meere kubanga bwofuna ka chance katugeze ekizimbe kyoyingidde nga kipya oba ofunye ekizimbe edduuka liryawo teririmu alirimu tuba kusabye guduwe kubanga misa guduwe tozirina n'ofuna edduuka nga wolifunye olaba walungi nga temuli masa nga temuli kaunta ensawo z'abakyala togenda kuzisobola engatto togenda kuzisobola make up togenda kumusobola necklace togenda kuzisobola kubanga bino byonna byetaagisa display eragira ddala omuntu ow'obuvunaanyizibwa nti alina kyatunda ekintu ekiriyo ekituufu kati wetemeke bulungi gw'ayagala okuyingira bizinensi eno bweti oleme kusitiikinga ku kintu kimu nti ensawo zokka oleme kusitiikinga ku kintu kimu nti make up omuntu omutetenkanye ennyo yenna yenna omukazi omutetenkanye ennyo amaze batufu nga taliimu bwenzi asobola okumanejinga edduuka e Kampala ng'atandise okutunda ebintu bino omanyi lwaki kuliko ebintu bingi nnyo ebigenderako ebikola ssente abakazi batabula ebizigo ebizigo birimu ssente abakazi bamanyi make up omulungi n'ofuna ka chance ekizibu ekirungi kya make up n'ofuna ka chance n'ofunayo abagagga bo nga basatu bana nebakuba n'ofuna ebika bya make up nga bibiri bbiri oba bisatu nebituulako bulungi nga tebimu butula nga bikuma bulungi kasikini ke ono oba omumazi obulamu bwe bwonna buli kyaba yeetaaga kugenda ku mubiri gwe aba agenda kujja mu dduuka alyo bwajja mu dduuka alyo agenda kujjira make up yekka nyate agenda kutwalirako ebintu ebirala kyekugamba nti bwefuna omukazi oba kyekugambe nti omukazi yenna bw'afuna edduuka nga taliimu bwenzi n'ayingira edduuka lino ng'amanyi kyayagala okukola asobola oddibeezaawo yadde akasibu agenda kutandika nakatini okutabula ebizigo kulimu ssente yadde oyinza okuba nga togenda kutunda bizigo byennyini nnyini nga bwe tulaba abatunda ebizigo okubitabula ng'omanyi okutabula ekizigo obulungi ng'ekizigo kino kino ky'otabula tekibutula bantu tekyokya bantu obeera omaze okutegeera bizinensi entuufu gy'ogenda okukola mu dduuka eryo era edduuka terigenda kulemerera kati beera mutetenkanya nnyo yagala ky'ogenda okukola wetegeke bulungi kuŋŋaanya akasente ku mwana omuwala n'omusajja kuŋŋaanya akasente ogende eka nga gy'ogenda ogenda genda ddala okakasa nti nva ku kyeyo sidda bw'obanga olina obusobozi osobola okuŋŋaanya miliyoni 10 kudda waggulu zikuŋŋaanye sigamba nti nakuŋŋaanyiza ssente entono naye abatasi kubanga tetwenkanankana levels tetulimu za njawulo omusala tetufuna gwegumu ensaasaanya expenditure siyeemu saving siyeemu kati gw'alina obusobozi obusobola okufuna kasente akangiko n'ofuna edduuka liryo nga liryo gwe nga gwe ojja kusobola oddimanejinga ligenda kutawanya mu ntandikwa naye ate oluvannyuma ogenda kufuna ennaku zino ebintu byayanguwamuko tulina online marketing bw'oba olina customer care osobola okwogera obulungi osobola okumarketinga product yo ojja kufuna bakasitoma nkugambye ensawo z'abakyala nenkugamba olina okuteeka mu kawunta kubanga mu kawunta muno mwogenda okuteeka juwale mu kawunta mwogenda okuteeka juwale olupa kawunta olina okuteekamu engatto z'abakyala engatto z'abakyala ez'omulembe zinyumira nnyo nazo mu kawunta zinyumira nnyo mu masanga glasses make up ogenda kumuteekamu ki nga tolina kawunta edduuka we liba nga liryo ng'olifunye nga liryo bulungi nga liryo kawunta ezigenda mu kyo kyonna gambe nti miliyoni 3 miliyoni 4 ziyinza okugera mu display mwokka kubanga okugula displays za jewelries kya bbeeyi kiddamya ekimu bwe kiti kimulabanga ekito kyokka kyokka ekirungi kiri mu 50,000+ ekirungi kiddamya ekirungi kiri mu 5,000 kudda waggulu 3,000 oyinza okulaba akatunga kati nolaba akempita ku kakukauka aka ring kaddami kukuka akani oyinza okakusaba nkalina kugungu mu kitundu kukuka kamu bwe kati kati wetegeke bulungi njagala ogenda okuyingira edduuka mu ntandikwa wano togenda kufuna bakasitoma bangi
naye ate bwobanga weganayizinze bulungi nnyo nolwa ogera kutunda ebintu ebiri kilasi bakasoma bagenda kujja oluvannyuma nkugambye dami olina okuba nayo dami ziza bbeeyi necklace olina okuba nazo wano olina okuba ngaoli selective nnyo necklace ezigendera ku ngoye ez'enjawulo bw'oba olina ensawo necklace ezimakinga n'ensawo bw'oba olina clutch bags olina okuba ng'omanyi okuselekettinga necklace ezimakinga ne clutch bags muganda wange mwannyinaze osobola okukola bino ebintu kalaza oyinza okuba tozimanyi naye ate bw'olwawo ng'bw'oba ng'olina ekintu ky'oyagala n'okirwamu okitegeera kati oluvannyuma lw'okuba ng'ogenda kubitegeera ogenda kubirwamu ogenda kubitegeera totya totya toyingira mu kuyingira agakufunaagova kagenda kulema oba oluvannyuma ogenda kugafuna yingira mu kuyingira bizinensi yo gakutandika kuzimba bizinensi yo gwali ku kyeyo munwanye kale n'ali eka yinza okuba ng'oli yazzeeyo ddeeka ng'alina akasente ke abadde akyalina kikyayagala kukola edduka ogenda kulifuna nga lyereere bw'omala ogifuna nga lyereere bwa olifuna olufuna nga libyo gisenguke no mumaaso allah aba akusaasidde oba owonye okupangisa bw'oba tolina sente zigenda kuteekamu bintu byonna osobola okugaka nsikogoseeko sayidi bbiri sayidi emu njiwe omuntu omulala annyambeko ku renti then oluvannyuma bw'abanga ebintu bitambudde bulungi oba kale nga muntu mulamu musobola okusigala nga mutambula mwenna bw'olaba nga oba kikwetaagisa okuviira nga wayisewoko ebbanga ng'ofunye capital ng'edduuka ligigaziye asobola okuviira n'osigaza edduuka lyo ddamba nga gw'olirimu omu nkidamu toweerabira ensawo z'abakyala toweerabira makeup teweerabira buddami bukawunta teweerabira necklace teweerabira clutch bags teweerabira earrings kati display earrings nazo za bbeeyi ez'omulembe ezirabisa earrings obulungi ka earring okasubudde gumu kitundu ngaosobola okatunda emitwalo esatu kalina okuba nga kali mu display erabika obulungi ng'eri waggulu wa kawunta kano kali mu mitwalo ataano kudda waggulu akanene obulungi kubanga tolina sente kyojja kugula bwanjawulo kwetagisa kamu nga kanene bulungi oba kali bubiri kali mu mitwalo ataano kudda waggulu kati wetegeke bulungi ogenda okuyingira bizinensi eno ddala ng'oli smart eno bizinensi gyenkugamba todipendingira ku kintu kimu tingenda kutunda nekiresi zokka njagala obulunaku obeere ng'otunda gwe mulama gwali njagala bulunaku obeere ng'otunda gwe munnanga ali ku kyeyo tonyooma sente z'olina wabula ate tonyooma mulimu ogwo gw'olina gusobola okuvaamu omulimu omulungi ne weeyagala guno omulimu omulungi gwe guno gwe nkugamba essaawa zino gwe guno gwe ndi nkwogera naawe essaawa zino kitegere mu ringizi zino mulimu zino ringizi ez'amalala ezina okweteeka obwetesi ku mukono mulimu ne wedding rings ne engagement rings gwe sooka otule wansi olabe odidde kawunta yo gitadde wali enyiira bulungi wano waliwo erimu ensawo nanti ngeza oli mu dduuka gw'oli muweka mulimu erimu bukiraki bags mulimu kawunta endala ngayo ya makeup mulimu kawunta endala kalugeza olinamu kawunta satu nga zonna nene bulungi mulimu kawunta endala ngayo ya rings kale tugambe ya rings ya makeup oyinza okulemera okutunda toyinza kulemera kutunda ogenda kutunda ogenda kutunda bw'oba olina akasente akawerako nga weesetinze bulungi tebigenda kwetagisa sente nyingi nyonyonyonyonyo nga weesetinze bulungi osobola okuteekamu ne shades wabweru kale tugambe nti kale wabweru ababbi bangi bayinza ozikubbako osobola okuteekamu shades katandika shade n'okateeka munda oba ne shades zenyini nga osobola okuziteeka mu kawunta n'ozifuna display yazo n'oziteeka mu kawunta nga weezitadde nga zirabikira ddala bulungi nnyo ekifo kisobola okuba nga kifunda naye ate n'okidizayininga bulungi ne kifuuka kinene ndiku omuntu abadde tamanyi engeri gye badizayininga mu dduuka bebana abaana bava ku masomero abajja nga bambi tebakolangako ko naye nga abadde afunye abuzizaawo ka kapito kati njagala bigi eno giteekinga serious nti esobola okukyusa obulamu bwo okitegere tufuddewo awo
kati bobera nga mu butuufu togenze mu bino ebintu togenze mu bino bitwali tukaba bino tugenze kale bikulemye bya sente nyingi obadde okimanyi nti osobola okuyingira okutunda nikazi tebera botiki tebera botiki tebera botiki naye ate mubalaba bana batunda nikazi eno business nayo nungi naye olina kubeera nga business eno nga omanyi ebika bya nikazi ne bazisuubula watuufu kubanga olema okutegeera wasuubula watuufu ojja gisuubulira mu bbeeyi y'okutunda ojja kugisuubulira edazini ojja gisuubula ng'ogisuubulidde mu bbeeyi y'okutunda kasitoma asembayo gyagula ng'ate gwe kw'osuubuludde kati sooka weetegereze bulungi nti ka bizinesi kano oba ogenda okayingira wekali w'ogenda okuteeka bizinesi eno onoosobola okumanya batunda nikazi onoosobola okumanya batunda bulazi onoosobola okumanya batunda night dresses onoosobola okumanya batunda boxers onoosobola okumanya batunda towels onoosobola okumanya batunda ki bu boxer bw'abaana oba bupantsi bw'abaana onoosobola okumanya batunda socks ye research gw'olina osooka okukola nga tonnaba kugiyingira ye research kubanga yo teriiko nti ogenda kutunda nikazi yokka nayo bweri teriiko nti ogenda kugenda osobola osuubuza empale z'abakyala gispring oziteekaawo ogambe nti kati nze mmaze buli kika kya buli nika zirina ebika eby'enjawulo kuliko ebitambula n'omulembe ng'abakazi bye baagala okwambala olina okusooka okukola risaaki amala ya sente nyingi eno bizinesi okugirabisa obulungi ya sente nyingi okugirabisa obulungi osobola okugenda ng'ogenda kusuubuza miliyoni emu n'okumuna akaveera akaddugavu oba aka bbulu nga gyokumi nga dazini z'okomyewo nazo mu miliyoni yo kati wano abasinga webalemera afuna miliyoni emu kitundu n'agenda agiyingira n'afuna edazini bbiri no n'afuna edazini satu nnya ttaano n'asooka afuna zino edazini eza layisi n'aziteeka ku buno obugundi babuyita batya obujegere ne butimba bwe buti n'ateekawo ti n'atuula n'alowooza nti yaba egenda kukola eno bizinensi yeetaaga olina ssente yeemu ndi wano okulabula ggwe omwana muwala eno bizinensi ya nikas yeemu n'eya meekaapu bw'ofuna kasitoma nobwanga ogenda muwa ekintu ekiri latest ekirungi eya meekaapu yeeri nti bw'ofuna kasitoma n'omuteekaku meekaapu n'amwambala n'atamubutula n'amugendako bulungi nnyo oyo aba afuze kasitomaawo kati ne ku nikazi bwe kiri bw'omuwa empale eyakajja tennaba kuyitako buli lwelwabayo ejja ajja akulekera n'ennamba y'essimu ewabayo akapyongoonako baagala nnyo eziriko ezitambula n'omulembe si eziyiseeko kati gwe mwana muwala ayagala okuyingira ka bizinensi kano ennaku zino obuduuka bungi obuliyo mu tawuni obutinitini obutinitini obutali bunene nnyonnyokana amaduuka manene ng'osobola okukayingiramu gwe nga gw'omu n'okamanejinga gye buli buno obuduuka sente ze z'ovuli nazo kukyeyo tolowooza nnyonnyonnyo sooka otule wansi bw'oba ng'ojagala bizinesi y'okutunda nikazi byonabyonabyona n'ebigenderako ebyo sooka olabe ebintu ebigenderako ku nikazi biki ebigende kugamba eno si botiki saagala ogambe tyogera kuteekamu nikazi ate notaddewo obuteeteyi nga bizinesi nabakulaakulana
soko kula kula nyeko chimu kiterere ubola la vina space uloko yingira mu ebirala ojja kujisobola bana mu mujisobola no business ejisoka muina bana mu banji abana abato mina mikwano jamu mingi abali mu town wa basoko kujerego wagira mujja kujisobola no business temu fayo nagere rozi za mu business ebisobola okutandika empola empola nituba nga zina ze tuongerako business ya nikazo ogisobola kati munywanyi ebigambo bingi byogerwa leka Uganda ebintu bitambula bulungi era mu butatambula bulungi mulimu abakoleramu ensobi ate mulimu ababifunamu tebitambula bulungi nkiddamu nga bwenagambye nga ntandika vidiyo eno naye ate mulimu kubanga tebitambula bulungi naye ng'olina ky'otunda waliwo kubanga tebitambula bulungi nga n'ekyotunda tokirina oli akulaakulana mu mbeera enzibu gudda emabega ogenda kudda emabega mu mbeera enzibu nkusabira obeere n'okukkiriza sente z'ojja ku kyeyo ozikwata bulungi oziteeka awantu awalungi oziinvestinga bulungi buli kimu kigenda kubanga kikwanguyira amina.